enkola eyokunganya emikono ekyakwajja ekyagenda maaso tujinywezezza tujikuteka nabwala. Tulina essanyu okubategeeza nti nno mu kumi na tukendedde, tuli mu kumi ne wansi. N'olwekyo tusaba ababaka ba paalamenti mwenna mwenna abakyaliyo mujje mutwe emikono. Nina essanyu lya nsuso nti n'omubaka ankiikirira mu ssaza lye Ssembabule asobodde okutuwa omukono. Tulwana tulabe nga Ssembabule yonna evaayo. Kale nno ekiteeso kiryoke kijje. Ensonga eyokubiri, toyinza kubanga olwanyisa obukenuzi ng'ate bufumbekedde wano mu paalamenti. Ekyokubiri, lwaki tulindirira ebitongole ebikesi ne poliisi bajje wano batuyite nga ffe mu house tusobole okwekolerako ensonga eno tuwe kuba mu tooki? Kale ebyo byonna byonna tubategeeza nti nno ekibadde kisibye obudde kinaatera okubuta. Motion esawa yonna eyanjulwa eri paalamenti, ate ekirungi ekya rule gye twakozesa tetuwa budde nti mulekeraawo. Rule 10-10 etuwa obudde bonna okutuusa nga tufunye emikono gyaffe gyonna gye twetaaga. Ne tulyoka tufulumya notice. Bwe tufulumya notice, olwo ennaku 14 zitandika okubala. N'olwekyo nina obwesige nsaba okusiima ababaka, naye ate ntegeeza n'ababaka abalala, muveeyo muleme kwekweka.